ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد في ملكه لا مثيل له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا مولانا محمد عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunte ngere za Allah Jalla Jalalu oyo na nyini tute ka konsi na tutadde ke kisere kigere fena teria na kisera kye kya tambudde ko kya sigaza tumwe bazali na bya tugabirira mbiengera tumsaba atutere mikisa mwe bya tuwadde atatu ongere kubanga mwani kage majju tumwe gairira atusasire atusonyiwe ebyo byetusobya ngabana adamu kubanga tuyina obukendeevu. Tumusaba sse okusaasira n'emirembe ku nabi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne basahaba be ne batabiina ila yaumi ddiin. Olutalo olwo tuliko lwe lutalo lwa al ahzab oba ghazwatul khandaq nga bwe twalaba amannya aga amadiika abiri. Twalaba ensonga lwaki lwaliwo, ne tulaba n'ebibinja ebyalwegattamu ku saidi y'abatali basiraamu ebyatuumibwa al ahzab. Twagamba mwalimu aba Quraish ne bannaabwe ababeetoolodde, mwalimu ekika kyaba Ghatfan, mwalimu n'aba Yudaaya al Yahud. Bakola joint force okujja okulumba Madina bakube abasiraamu. Ne basanga nga abasiraamu baabeetegekedde na kubasimira trench oba luwonko lwe baali batasuubira era lwe baali batalabangako. Bwe basanga nga Madina bagisazeeko n'oluwonko, tebalina gye we lisala kugenda sayidi eri, baasalawo batuule nga bwe balowooza ekiddako. Mu kutuula okwo baagenda okulaba ng'ebbanga liwanvuyirira liwanvuyirira. Jjukira bye bava okuva ewala, bava Makka, baze sayidi ze Madina. Entanda gye baze nayo mbale egenda ekendeera, ensolo ze bazze nazo zeeyongera okunafuwa, teziina we zirya muddo. Obudde bwali bubi nga bunnyogovu ate nga n'enjala nnyingi mu biseera ebyo. Abu Sufyan eyali akulembedde eggye, eggye lyonna ery'abantu omutwalo, kamanda waali omukulu yali Abu Sufyan Sayyidu Makka. Ekiseera ekyo bw'alaba nga tewali kigenda mu maaso, yagende wa Huyayi ibn al-Akhtab, omusajja oyo yaleeta ddiiru Omuyudaaya mukulu wa Banu Nadhir, n'amugamba Huyayi, embeera ogiraba bweri, tewali kitambula ate n'ennaku zigenderera. Nze nteesa wandigenze mu Bayudaaya banno Banu Quraidha, oyogere nabo batuwe omuwaata we tuyita tusobole okuba abasiraamu. Twayogera omulundi guli nga Banu Quraidha be baali mu Southern Side y'omu Madina, era Nabbi yaddayo n'abakakasa nti wano mukuumewo bulungi omulabe tayitawo. Kati Abu Sufyan atwalira Huyayi plan agende ayogereze omusajja oli yali akulira Banu Quraidha baali bamuyita Ka'ab ibn al-Asad. Genda oyogereze Ka'ab ibn al-Asad atukkirize muli Bayudaaya mwenna. Huyayi yagendera ku kiteeso kya Abu Sufyan n'agenda mu Banu Quraidha. Huyayi watuuka mu Banu Quraidha, omusajja ono omukama wa Banu Quraidha gwe bayita Ka'ab ibn al-Asad bwe tugambye, yamulengera n'amanya ekireete Huyayi kimuleese n'amuggalirayo, teyamukkiriza kuyingira wuwe. Watuuka ku luggya konkona baganye omuggulira, amugamba Huyayi aba Ka'ab nzigulira, nina diiru gye nkuleetedde. Yamugambira mu luggi, sisobola kukuggulira, n'ebyoleese mbimanyi, sisobola kumenya ndagaano gye tulina wakati waffe Abayudaaya Banu Quraidha ne Muhammad. Twagikola omusajja tabadde mu bukumpanya bwonna, kati ate tetusobola kubanga ffe tugenda okuvaako obukumpanya, sijja kikola. Neyeegayirira ng'omusajja aganye okugulawo. Yafuna akakodyo kanaayitamu asendesende omusajja ono okugulawo.
yamugamba nti Kaab, ntegedde lwaki onsibiddeyo. Obukodo tebukuggwangamu kuva dde oli mukodo, olowoozezza emmere yo ngenda girya gimalewo. Kaab awulira ekigambo kya Huyayi kyamugambye kyamuyisa bubi, athara fihi, nga nze gw'oyisa omukodo kabaka wa kika ekiramba. Ekyo kyamuleetera okuggulawo. Bwaggulawo, Huyayi amugamba nti nina bye bigambo bye nkuleetedde, kkiriza obiwulirize. Amaze okuggulawo batandise okwogera, amugamba nti tuzze n'eggye eddene 1,000,000, tetusobola kufiirwa kakisa kano kukuba Muhammadi ne basiraamu be tubafulumye Madiina baddeyo ewaabwe, tukomewo mu bifo byaffe bye baatukobamu. Amwongera ekigambo nti nammwe temweyigulamu aba Banu Qurayza, temulaba nti muli wano? Essaawa yonna Muhammadi nammwe agenda bakuba abafulumye nga bwe yatufulumya. N'olwekyo tewandifiiriddwa kakisa kano, tetuzze nako okuba Muhammadi. Ebigambo biyingira Kaab, agenda okulaba nga ddiiru efuna. Omusajja essaawa yonna naye ayinza okubeefuulira n'abagoba mu Madiina. Mu kiseera ekyo Huyayi ibn Akhtab akkiriza, Kaab akkiriza nti endagaano tugenda givaamu eya Muhammad. Era kigambibwa yakwata endagaano gye baali bawandiika n'agiyuza wakati w'Abayudaaya Banu Qurayza n'Abasiraamu oba ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. N'agamba okuva na leero tetukyayina ndagaano etugatta wakati waffe Abayudaaya ne Muhammad, tugivuddemu. Naye abagamba, Kaab agamba Huyayi, munkakase nti temujja kuva mu Madiina okuggyako nga mukubye Muhammad ne mumufulumya, kubanga mujja kuba mutukoze bubi nnyo. Muhammad w'anaabalema ne muddayo ewammwe, ffe ne mutuleka wano ne Muhammad ajja twefuulira. Iyo yamugamba eyo ddiiru tukakasizza, tetujja kubavaamu, tujja mukubafulume oba w'anaaba atulemye tujja kusigala wano. Kubanga Kaab amugamba nti kale omulaba temumukubye, mutukakase nti gwe Huyayi n'abanene banno mu kika kyaba Bannadhir mujja kusigala mu Madiina, tubeere nammwe, ebeere nga garanti nti temujja kutuva. Huyayi amugamba ekyo nkikkiriza, tetujja bavaamu, bwe tunaatuwangudde tujja mufulumya, naye tunaaba tetuwangudde tujja kusigala nammwe tubabeererewo. Bamala okukola ddiiru eyo, amakulu bagenda kukkiriza eggye lya Ahzaabu lijje liyite mu bitundu bya Banu Qurayza. Amawulire gatuuka ku nnabbi sallallahu alayhi wasallam, abasajja Banu Qurayza bamenye endagaano, bagiyuzizzaamu, bo bagamba tebakyalina ndagaano naawe, era beetegefu okukkiriza amagye gayite mu bitundu byabwe gajje gabakube. Nabbi bw'afuna amawulire gamutiisa nnyo. Kye yakola, yayita Saad bun Ubada ne Saad bun Muaz. Abo basaadi ababiri be baali bakulira aba Aus n'aba Khazraj. Saad bun Ubada yali akulira aba Khazraj, kika kinene tukimanyi kyali mu Madiina bbanga ddene. Saad bun Muaz yali akulira aba Aus. Abayita abagamba, abange ba Saad, mugende mu Banu Qurayza, mikwano gyammwe kuva dda tetwabasanga mukolagana nabo. Mugende mu Banu Qurayza mubeegayirire baleme kuva ku ndagaano gye twakola. Basaadi beesitula bagenda mu Banu Qurayza, balaba Kaab bamugamba, ssebo by'okoze si birungi, naye tubadde tukwegayirira mu bulungi bwa Madiina ffenna mwe tubeera, oleme kuva ku ndagaano gye mwakola ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tokkiriza abasirikale okuyite. Kaab amugamba, ffe endagaano twagivuddemu yawedde, era tugenda kulwana n'abasajja bali okuba abasiraamu. Amawulire bwe gaddira nnabbi sallallahu alayhi wa sallam, ng'atuma Basaati yabagamba nti bwe mutuukayo ne mukakasa amawulire nti aba Banu Qurayza batuvuddemu bamenye endagaano, temwogera mu lwatu, munkolere signo oba mumpeereze omuntu antegeeze. Naye bwe mutuukayo ng'amawulire si matuufu, abasajja bakyali ku ndagaano, mwogere lwatu, mwatule abasiraamu bonna bategeere. Amawulire amalungi bwe gaba malungi mugoogere bonna bakitegeere, bwe gaba mabi batuvuddemu temugoogera, mugandeetere mukaama, kubanga bwe munaagoogera
abasiraamu bagenda kugwamu amaanyi. Basaadi bwe batuukayo, Kaabi n'abeefuulira n'abagamba ffe laga tugivuddemu, ne banyiiganyo baayogera ebigambo biwanvu. Badde wa Nabbi sallallahu alayhi wa sallam bamugamba kituufu abasajja endagaano baagimenye. Nabbi n'anoonya ekyokkola. Ku ggye lye yayina ery'abasiraamu ery'enkumi essatu yakwatako abasiraamu bitaano abakulembeddwa Zayd bin Haritha n'abagamba mbwe muddeyo e Madiina mukuume abaana n'abakyala baasigaddeyo kubanga baafuluma Madiina Central Madiina ne bajja ku nkinkizi ku Khandaq. Kati akwatako eggye ly'abantu bitaano alagira Zayd bin Haritha ddayo e Madiina n'eggye lino bikuume ebitundu bya Banu Qurayza bye bayinza okukkiriza omulabe okuyitamu bawe mukuuma n'abaana n'abakyala betwaliseeyo. Ejje litandise okwetemako. Embeera bw'ebeera bw'etyo abasiraamu beeyongera okutya abategedde nti abasajja babavuddemu. Nabbi sallallahu alaihi wasallam asala pulaani kubanga obudde bwe baazibanga ekizikiza kyakwatanga nga tosobola na kulaba munno. Mu mbeera eyo yawuuza basahaba nti ani mummwe asobola okugenda mu ggye ly'aba ahzaabu ly'abasajja bali atufunireyo amawulire biki ebitambula biki bye bateesa. Basahaba bonna teri yayogera kigambo ne basirika nga teri asobola kugenda mu basajja bali. N'akibuuza ogwokubiri n'akibuuza ogwokusatu agenda okulaba nga teri ali redi kugenda kugyayo mawulire. Hudhaifa bunu Yamani yamuli kumpi n'amugamba kumi ya Hudhaifa waatina bilkhabar. Hudhaifa gwegwe nonze yimirira ogenda genda mu ggye ly'abasajja bali otufunire amawulire otuwulire biki bye bateesa. Jjukira bonna baswahaba batidde Hudhaifa nabbi amulonzerwa sijja garwa mpaka naye gwe alonze. Hudhaifa tumumanyi. Hudhaifa bunu Yamani ye yali personal secretary wa nabbi yawandiika ebyama bye byonna. In fact yamubuulira ne ba almunafiquun abannanfuusi bonna abamugamba ono munanfuusi ono munanfuusi bonna n'abateeka ku lukalala. Hudhaifa oyo mutabani w'omusajja gwe bayita Ali Yaman. Yaman twamwogerako mu lutawo lwe Auschwitz. Musajja mukulu oyo muzeeyi. Yaman y'omu ku basiraamu abattibwa basiraamu mu lutalo lwe Auschwitz abakyajjukira. Ti abasiraamu bwe bagwamu ensasage n'akavuyo nga Khalid ayise emabega w'olusozi okubakuba batandika okwetema boona bokka kati mbamu bagatta Yaman ono taata wa Hudhaifa musajja mukulu kati ya Hudhaifa ono. Hudhaifa nabbi nga amaze okufa baswaba baagendanga gyali bamubuuza Hudhaifa nange kwendiku lisiti nabbi gye yamenya eyabannanfuusi nga Hudhaifa tabaddamu naye yababuuzanga ebibuuzo bibiri. Oyagala kumanya nti oli munnanfuusi oba oli ku lisiti? Yababuuzanga nti bw'okola ezzambi weenenya, bw'okola ezzambi wewe olina ezzambi ly'okoze ng'oli wekeeyo weenenya. Oli yagambanga nti neenenyeza Allah nga nkoze ezzambi. N'amubuuza w'obeera wekka osaala ne waba tewali bantu tinsaala gaakati gwe toli munnanfuusi. Amakulu omunnanfuusi wabeera yekka tasaala ate ne bwakola ezzambi takola ki? So zi ansa za Hudhaifa ziyawanga baswaba abajjawe. Omunanfuusi bwakola ezzambi teyeenenya ate bwabeera yekka tasaala asaala wali bantu. So Hudhaifa nabbi amusitudde naye Hudhaifa yeenyumyako agamba nti nabbi bwe yannonda natya nakankana okugenda mu basajja bali amulonze kiro alina kugenda kiro okugenda mu basajja bali agamba nti obunyogovu bwali bungi n'okutya natya. Naye nabbi yasabira Hudhaifa edduwa yamugamba yasaba edduwa egamba nti Allahumma ihfidhuhu min baini yadayhi wa min khalfihi wa an yaminihi wa an shimalihi wa min fawqihi wa min tahtihi. Allah kuuma Hudhaifa ono eyo gyalaga gyemutumye. Ahfidhuhu min baini yadayhi wa min khalfihi mu maaso ge n'emabega ku ddyo ne ku kkono waggulu ne wansi. Hudhaifa agamba nabbi bwe yansomere dduwa eyo obunyogovu bwanvaako n'okutya saddamu kuwulira kutya naguma ne ŋŋenda mpola mpola
okwekanga nga ndi mu magye gaba wa yasara yasara khanda nagenda saidi y'abasajja bali ekiro kubanga agamba nti okumanya obudde bwali buzibye nnyo, ekizikiza kyali kingi ng'omuntu tasobola nakulaba ngalo ze, tasobola kulaba mukono gwe. Obudde butera obuyinza okuziba nga n'omukono gwe tugulaba. Allah subhanahu wataala mu suratu Nur ayina wayogerera ku mbeera idha akhraja yadahu lam yakad yaraha, ayogera ku bizikiza, yali ayina weyayogerera ku bizikiza naye nti omuntu nga ne bw'ojjayo omukono gwe tugulaba. So ne Hudhaifa agamba nti ekiro ekyo nabbi kyantumiramu okgenda eri ng'omuntu tosobola kumanya wadde n'omukono gwe tugulaba, amakulu n'akulya okumpi toyiza mutegeera. Ekyo kyamuyamba okgenda mu basajja bali. Bw'atuuka mu magye gali yebbirira mpola n'atuuka ewali Abu Sufyan, kuba nabbi bwe yali amusindika amugamba tobaako ky'okola kyonna ekiyinza okukumanyisa nti ye gwe. Naye Hudhaifa agamba okumanya nafuna akafo akalungi, singa nabbi yali taŋŋaanye nali nsobola okutta Abu Sufyan kamanda weeri nga teri antegedde. Naye najjukira ekigambo era ajjukira ng'anyumya Hudhaifa ng'afuddeyo agamba nti nabbi bwe yannonda nti Hudhaifa gw'ogenda nayagala okusikatira ntye. Naye najjukira aya ya Mungu egamba Abdullahi wa shaitani rajim ya ayuha alladhina amanu ya ayuha alladhina amanu aye gamba makuru gayo yajijika inshallah aye gamba makuru gayo ange mwabakiriza Allah wabaina kyasazeewo n'omubaka we ate temuzaawo kigambo kirala. Aye yo Hudhaifa gamba bwe najijjukira nagamanya siina kyakola siina kyakuzaako. Agamba bwe ntuuka mu magye g'abasajja bali nali nafuna akafo nga nsobola okutema Abu Sufyan ne mmuleka nga mmuse. Naye bwe najjukira ekigambo kya nnabbi kye yaŋŋamba nti tobaako ky'okola abantu okumanya nti ye gwe ne nkireka. Naye yasanga Abu Sufyan ali ku gye aliwo ebiragiro, aligamba nti tugenda kukola pulaani eno naye buli omu akakase ani gwali naye ani gwaliraanye, buli omu asooka abuuze amuliraanye ategeere ani gwaliraanye. Hudhaifa bw'awulira ekigambo kya Abu Sufyan amagezi gaamujjira mangu, kubanga ku saidi eno waliyo omuntu naye nga tabamanyi. Yakwata oni amulimu ku bbali ku ddyo n'amunyweza amugamba gwani mbulira amanyago, yabuuza ono mukuti okungi n'amubuulira, n'akwata n'ono n'amubuuza nawe mbulira amanyago naye n'amubuulira kati ate bo tebamubuuza gwani. So amagezi ago gajjira Hudhaifa n'ategeera n'awulira ddiiru oba pulaani za Abu Sufyan z'ayagala okukola, kubanga mu pulaani za Abu Sufyan yagamba je tubadde wano ebbanga ddene obudde bubi bunyogoga n'emmere tuweddeko n'ensolo zaffe zinafuye, tugenda mukwewamu akaseera katono kasita tutambula nga tuli bwe tuti ne baba n'okulayirwa ddiiri gye tukoze egaana okuyitamu nga tugenda tuddayo, kubanga mu kaseera ako baali balinda be baatumye kuyayi gwe baatumye okugenda mu baba n'okulayirwa mawulire kigajjayo. Kuyayi bw'ava mu baba n'okulayirwa akomanga wa Abu Sufyan amugamba ddiiri ewedde, abasajja bakkiriza okutuwa passage tujja kuyita ewaabwe. Tugenda kutandikirawo omulundi ogujja. Abasajja bano baba n'okulwaliza bamaze okukkiriza bano okujja bakuba abasiraamu, ne Abu Sufyan pulaani bagimugambye. Nabbi sallallahu alaihi wasallam agenda kufuna obufulumiro, tuli twatunuulira aya eziri mu suratu Al-Ahzab. Allah wayogerera ku lutalo luno bade njagala twongere ozitunulako. Allah atandikira ku aya ndoza yali ya kumi, aya ya kumi Allah wagambira nti ya ayuha alladhina amanu udhkuru ni'matallahi alaikum, twagiraba naye eri wansi agamba idh ja'ukum min fawqikum, amagye agabalumbaganye gajira mu bibinja bibiri, ekimu ekyabakuraishi
chajja ekisteegi nga kasozi wamin tahta wamin asfala minkum ekibinja ekyabaghatfan nekifuna akafo mu kikko waizaghati labsar abasahaba nebeeraliikirira amaaso ne gabakanuka wabaghati lkulubu lhanajir watadhununa billahi dhununa bwatuuka okulowooza nti mu kaseera ke balimu allah tasobola kubataasa kulwejja eddene allah agamba hunalika btulya almuminuun mu kaseera ako kaali kaseera ka kugezesa bakkiriza wazulzilu zilzalan shadida era baali mu nsisa ey'amaanyi n'okutya waidh yaqulu lmunafiquun mu kaseera ako abannanfuusi baagamba walladhina fi qulubihim marad n'abo imaani nga tennanywera bulungi abalina obulwadde mu mitima gyabwe baagamba ma waadana allahu wa rasuluhu illa ghurura katonda bye yatusuubiza n'omubaka we baatusuubiza byoya byanswa abasajja bagenda tuttira wano ejje lituzinzeeko makulu bagwamu essuubi agamba waidh qaalat taifatu minhum abasiraamu oba ekimu ku bibinja byabakkiriza abaali eno abamu baagamba ya ahla yathrib wanaategeeza abannanfuusi kubanga olutalo olwo n'abannanfuusi bajja abannanfuusi baagamba ya ahla yathrib baakoowoola bannaabwe ne bagamba nti abanga abantu be yathrib erinnya lino yathrib twalaba nti lyerinnya lye madiina eryasooka nabbi bwajja mu madiina n'akyusa ensi oba ekibuga n'akiwa erinnya madiina naye abayudaaya n'abannanfuusi tebakkirizanga bintu nabbi byakoze wadde baali bagikyusiza erinnya bagiyita madiina bo baagiyitanga yathrib mu ngeri y'okulumya nabbi n'okumusoomooza kati bo beeyita ekibuga baakiyitanga yathrib baasigala bakiyita yathrib so allah abatunyumiza agamba nti baagamba bannaabwe ya ahla yathrib la muqama lakum farjiu bino ebya muhammadi byatuleeseemu temuli makulu tetusobola kulwana nabantu bali bangi weba ti tweddireyo ewaffe farjiu wayastaadhinu fariqun minhum baatandika okugenda ewa nabbi bamusaba bakkirize baddeyo eya rasulallah ate mpulira ndi mulwadde buli omu yateekangawo rizon nabbi buli eyajjanga okumusaba agende talina gwe yagaananga nga genda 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 bwe yaleetanga ensonga nti njagala kuddayo nabbi ng'abata kubanga yamanya bano bannanfuusi so allah agamba nti baaleetanga abamu baaleetanga excuse nga bagamba inna buyutana aura ewaffe twalese tetugaddeewo tutya ababbi bayinza otuyingirira n'olwekyo tukkirize tuddeyo tuggale ewaffe tukuume ewaffe naye allah agamba wama hiya biaura ewaka ewaabwe tewaalina buzibu bwonna in yuriduuna illa firaara baayagala kudduka mu lutalo aya ezo zonna nga gye zigenda zoogera ku lutalo lwa ahzaabu omulundi ogujja insha allah tugenda kulaba abasajja bali ejje lyaba ahzaab lyasobola okufuna akafo nga likulembeddwa khalid tujukire khalid tannasiramu katuli mwaka gwa kutaano baafuna akafo ku khandak we baasobola okuyita n'abantu abamu ne bajja kusaidira abasiraamu khalid n'omusajja omulala gwe tugenda okulaba kamanda wo omunene musajja yali mulwanyi nejje erimu baafuna we baasobola okuyita ne basala khandak ne bagwa saidiya abasiraamu era ne wabaawo okulwana ate era tugenda kulaba omulundi okujja insha allah omusajja allah yamanyi gye yava yajja n'asiramuka mu lutalo olwo wakati twagamba olutalo olwatwala omwezi mulamba yajja n'asiramuka n'aleeta pulaani eyabajja mu lutalo allah kwe yayisiza yaleeta pulaani ewa nabbi sa sallam gyetujja okulabako omulundi ogujja era pulaani eyo yeyatabangula amagye agaba ahzaab netabangula ne babanu quraidha bali abakkiriza okuva mu nabbi okukakkana ng'olutalo lugenze bwe lutyo subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh